kewa mukwano gwange owaye wadde ng'ogamba omwana oyo tewo naye ate omwana enakubye ku ssomero baŋŋambye baamutadde n'akomawo omwana nga simulaba omulabyeko wano omulabyeko nze owaye nkwate engatto zange bwe kutamukwata engatto omusajja yannuma wano kabina yakuluma kabina kajjamu ekituli weefukuta omusaayi era negundi weeri ekinnya weefukuta omusaayi bwe wati newakwata kakati nemugamba kati naye semba ti onumira ki kioluma akabina era mu bifo byonna kakati bwengira bwe nti naye naakutama nange nemuluma mu mugongo tuli mu nju mu nnyumba ye mu ddiiro gye wamulumba ku olwo bagambye omwana ku ssomero baamutadde nga bwe nkugambye mukwano gwange tekinnenaamu buzibu musanga ne twebuuza kuba twemanyi ate amateeka gatugaana okwatagana tegabagaana waliwo ekiyinza okunziyiza tekiriyo bwe mba nasobya ensobi zibaawo era zikolebwa bantu kituufu naye nakyama ne mubuuza era naye nanyaniriza nsanyusa okula yeewo tewaliyo omukyala ndooza yali agenze mu nnimiro nanyaniriza nsanyusa okulaba omukyala yali yakamufuna ekyeza ebiseera bino byeyajjirangamu ene waka yali talina yali alina omukyala omulala omukulu yali alina oba yagenda oba taliyo simanyi oba alina ogamba gwe byalinga tebikwatako oli mukwano gwo kasitajja mukwano gwo nangamba omwana wo wano taliwo omulabyewo bino siibirinde ng'abantu abukidde abwetegereza engatto zange nve wano negamba akuluma akabina kakati ogira bwe nti okumwetasuluzaako bwe namulaba akutamye mu bbaafu agenda kwoza nange nemuluma mu mugongo nemuga nange siikuviireko awo omugongo walumawa ate omugongo saidi eno alina ebinyamanyama saidi wano wega nayo kumwesasuza saluma nnyo nga naye bwe yannumyeko nange nemulumako kuba bwemba mulazi etambula neŋŋenda kakati abakyala abaali ku kkubo ne bagamba ate omusajja ojja kumutta bakusibe ne mbagamba owaaye bwe muwuliddeko akubye enduulu wano kufa ababiri ntyo akubye enduulu ku nze noono ani oba mmwe mulengera bye tuliko wano ne mugaa tugenda kwetta nogenda ne mbagamba ono agamba yanzaalako naye ate mugamba tugende mu mateeka bano tugende mu mateeka abaana babajjeko omusaayi oba atwala abaana batwale oba basigala basigale takkiriza ate agenda mu maaso nakungamba ndi mukyala we era namuzaalako gamba kimu mukwano gwange kiki konsanze nga tuli bameka tonkubako lube ate oyo omukazi wange biki onyonona mu bantu tanyonoona kuba ne bweyanjagala teyanyonoona mukwano gwange kati mu omukwano gwe gubasumbuwa kati neŋŋamba nemugamba ebyo ne biggwa kati bwe nzirayo bwe najja wano kandaba kisusa omwana agambye nze maama ffe tetulina taata waffe mutuufu era tetulina gye tujja kgenda Doreen nga yagamba sebaggala kati olwo Doreen nga temunnamulaba ate nga mulaba n'olwaleero nkulaga gy'asula naawe erindako nakakati omwana tonaba kuddamu kumulaba omwana okumulaba mulaba naye simanyi gyali oba ye yamutwala omulaba wa ajjako ewaka oluwunguko obeera wa mwana gwe koye nemuyita eno nemuyita eno wafumbirwa omwana azira mu mafuukuuli ye alina emyaka emeka asusse naye ng'omwana bwatakula eri muzadde we ensigala muyita mwana oba mba nkoze ensobi omwana asigala mwana kubanga nange maama mpita mwana tekikweraliikiriza ekyo nga tomanyi nti banaye omwana wange singa mwagala musanga wano oba wali ate nange kyovula kyekya kaŋŋende wono mubuwayi kiki bw'oba ogambye nti omwana tugende ku musaayi ate taata w'abaana neeri yafuna
obutakkaanya n'abaana bano era bali awo taata waabwe gwe gomanyi nti taata waabwe tebakyakwatagana bulungi n'abaana bali awo era bwagera n'agamba baganda baabwe ti abo abaana bano ababiri okuggyako nga bamaze kukeberebwa. taata waabwe olugamba alufuna ddi? Siyinza kumanya era nagezaako nnyo mubuuza eyamutwalira olugamba ajja atunnyonnyole yagaana okumuŋŋamba. Kitegeeza kati enkwatagana wakati wo ne taata teriiwo. Teriiwo lwa mwami oyo lwa mukwano gwo? Lwa mukwano gwange abaana bano kale nendabanga obulamu bwange nekyaye omusajja buli lwansanga yakifuula emboozi gw'oli mukazi wange sikukkiriza kwagala sikukkiriza bakwagale. Ekitegeeza abasajja tebakyakwagala? Kitwala omusajja ono mulekawo nga mukwano gwange naye nga sikyayinza bwe nkusanga twebuuze naye nga guli omukwano guli tekirimu sitaani kusanga twebuuze tweramuse nga tweyagalako dda kiri kyakola ki tetukiraba. Bankoze ensobi? sinsobi eyo ogw'omusango. Muntu era omubuuzako nga wandisanze omuntu omulala yenna. Kati bw'aba anvunaana lw'abaana bange naye nkikkiriza kuba nange yammalako emirembe. Kyenjogera sikyegaana ate sikikyusaamu. Bw'aba ayina obukakafu abuleete tunoonye n'omwana ono waali atandikirwako akeberebwa. Kati Ssebaggala gyali waka? Ssebaggala namuweereza muganda we yagenda mukuumirako mwana. Naye ebigambo abadde ajja abiwulira nti ono taata mukayanira ate n'ono. Ssebaggala ngambira ddala nti nze maama eyo sijja kugendayo. Ewaani? Oyo si taata wange kubanga ffe tetulina taata waffe mutuufu. Ono mukwano gwe? Tuli awo bwe tutyo. Taata we eri. Oyo si taata wange. Ono mukwano gwo? Oba n'ono taata gwe alina okuba taata wagamba? Ssebaggala nga bw'owummudde mugendeeko ewa taata oba mbawerekereko. Ffe tetulina maama gye tulaga. Ffe tetulina taata mutuufu. Tetujja kgenda mbawerekereko. Nedda. Abaana niye baga nti balina taata mutuufu nga gwe nnyabwe oli gwasobola ogamba nti ono ye taata wo. Simanyi. Abaana ebigambo babijjawa? Ani annyikiza? Omwana ono Ssebaggala kuba bambi muganda we yankubira maama mpeerezaako oyo mu wiiki nga emu bbiri ansitulireko omwana akuumireko abaana ewaka nga bwe nnoonya omukozi. Era singa abaddeyo mbadde ngenda muleete. Atubuulira ani abawa ebigambo ebyo. Oba oli awo. Kubanga omwana wabanga tagendedde ku kigambo kya maama kyagambye ate n'akubulira ekintu ng'akikakasa kitegeeza waliwo akinyikiza mu ngeri emu oba endala. Kati bw'otyo bw'oli? Bwentyo bwendi. Kati wano tusu nkubirako mwami Beeni Dweiva. Ssebo mwami Beeni nsaba kumpa ku magezi. Oli ludda wa? Njagala nzije tubeeko we tusinkana. Ng'angamba tusisinkane ku gundi oba bayitawo batya ku Kyebale Road. Linnya no boda. Driver avuga ani? Driver wamba avuga abasirikale oba akola omutegedde? Omutegedde? Oyo asobola okuwa kugye nvudde wange era essaawa ne bwe mukubira essimu ne mukukwasa asobola okubuulirako ebitonotono ebinkwatako kuba nali mulirwanaawe. Entuuka waliwo omukyala we yali n'agamba jangu wano ndi wano nti ne munyonyola ne mugaa naye n'agamba ng'owedde munyoko nze bizibu nanga naye kiki nembimuyitiramu n'agamba gende ewa muzeeyi Kolini abataawuluzi. Abuuza omukyala gwe yali naye mukyala mweru ali asimumanyi naye nsobola okutwalawo nti weewano oba yono emukulaga. N'agamba nedda
Nambuzo wae omukyalo ono muwadde magezi ki aweeredde abaana be naye kati mufo kyo watuukidde okuganyulwa ate kati raba byaddamu bye bamuzizza koli agende we watuufu mulagirewa genda ku poliisi namuga ensonga zino njagala tuwumbe buki buwumbe sizembe kwawaala sagala kusiba musajja wange mukwano gwange musajja wange mukwano gwange oba sijja kugamba sagala kusiba mukwano gwange mukazi tomwagaliza kibi mukwano gwo ate simuyita baze mukwano gwange kupasi katwali era teyabeera baze jasi mwali mu bya mukwano twali mu bya mukwano alina omuko awo tewambuliddewo nti alina omuko talina muko oba alina omuko amumanyi gwe yawa enkoko ng'amuleeta era mutuufu abeera mukwano gwo kaŋŋamba genda kati ku poliisi mukyala gamba yaligenze nakati olwo tuli mu ssaawa emu kitundu eyakawungeezi ŋŋamba beni naŋŋamba bw'otuuka onkubira essimu mugamba kale kankomewo otyo abeera muzukulu wa muzeeyi Mulanda embula kati era bino nabiri nti mugamba nze aŋŋambye nzije gwe ofune enamba y'oli omutuuze ow'okukyalo okubire muzeeyi Colin Colin essaawa zino yanyuse edda bino nabiri kakati ojja kudda buzzi mukubire ne mugangula eyatayimu ninawe 2,000 ngula eyatayimu kakati lindamu ate obudde bugenze bwe naabangizibwe nti ojja kudda no ssaawa 7 yekiyamaanyi oyo ssaawa 7 nti mukaa naye bwe mba zikomye onoomukubira anti batugambye ogenda nga lumu atutaawuluze tumulwanira kibi mubireke kitegeeza teri tteeka litaawuluza basiba busibi mbuuza tokoze ensobi kino kyabuntu nnyo mukwano gwo butereevu waliwo tubadde tunyumya ebbanga omwami ono bw'ozaalira bano abaana ababiri ebbanga lyewamala ng'obeera n'omwami oyo okikakasa nti n'emirundi gye mwali mwenna yalinga ng'ayambala kati oba yatuuka n'abivaako namuwangayo akadde kwono ono asembayo ono n'atayambala ng'era naye mufunye kati bw'ataayambala talina amakulu kwambala n'obutayambala kati n'amala n'agamba kangende yakudda nga neetegese ng'amaanyi matono alina ekizibu ekyo bambi nga n'amaanyi matono mulekawo nga mukwano gwange naye saagala kujjawo misana kiro ekyo kitegedde naye mu butayambala omwo mwali already mumanyi HIV status zammwe mwali mwekebeza akawuka ngaye oba temwekebeza bwe mmala okumugobera ddala okumwejjirako ddala okugoba kitegeeza kwata miggo ono toddanga wano tewaliwo kuno kuyomba tewaliwo kuneneŋŋana okujja kwesonyiwa nemwesonyiwa nsigala nkola mirimu gyange simuwa budde sikola ntya olwo weekebeza neekebeza kasirina buzibu naye mu kaseera kali wali teweekebeza kitegeeza singa yali okwambala kuli ate namala nafuna okunzikiriziganya nemuwamu obudde neŋŋamba kamukomyawo naye bwe mmala ogira bwete ekandaba muno oba nyinza okuba nga ndi mulamu n'olwaleero ebinjogerwako gyebiri birina omanyi abakyala basinga twerabirako akaseera nti bwe twagala nnyo abantu ng'oyaga nnyo omuntu okuva lwe namwagala bwe twayawukana naye ntwaliriza kitegeeza tolinawo mwami sirina mukwano gwange tebakukwana kubanga yagamba teri musajja agenda kuddamu kukwana oba just wabeesonyiwa okundaba nga nnyumya nabo kuba kati ndi mu byakola kuwe kunoonya fees amuyita muganzi wange buli gwalaba baŋŋambye wabadde ne gundi nga munyumya
Kali mbuzo wayi yego wakikola otya wali osala ndagala ate kati oli mu nyaanya. Nange njaga okutuuka kaawo. Enda mufuna akasente k'ennyaanya. Wekamba noonya. Amagezi ago. Ye tabyagala kubiraba. Kati bw'awulira. Kati maze ebbanga ki? Oba bamubuulira bubuulizi oba akola atya. Izo lowooza nti abeera mu kkubo banga alinawo abalengerera. Naye ne tubeera ne Kampala ne Kampala bifuna. Nga nina abantu gwe tunyumya naye tutudde tuli mu kafubo kaffe nga bwe tuli wano ne bamugamba yabadde anyumya ne gundi. Kati maze ebbanga ki nga tewali mpuliziganya? Banga ddene. Banga ddene. Kale so gwe oyagala kumwetawuluzaako naye asigale nga mukwano gwo oleme kubeerawo oluwonko lw'amaanyi. Naabuuliranga ggwe. Mbimanyi nakutegedde dda. Ddayo bagambe bannange oli twayawukanye. Era n'abo abaana be mbadde neesibako ekituufu si bange. Bw'ogamba nti babo ng'okalambidde tugende mu nsaayi. Naye olowooza tewakola mu nsobi omusajja ono okuba nti wadde wali onobye okuba nti taata w'abaana yali akyajja ate n'ono n'abeeranga ajja. Taata w'abaana nali nina enteekateeka obutaddirayo ddala. Waaye engeri gye nzizemu ofuna mukwano gwange. Kansooke muteeke wano bwe nti. Nga bw'ostadinga embeera? Nga bwe nnoonya ekituufu. Oba oddayo oba tokola ki? Oba nzirayo oba siddayo. Nakutegedde dda. Kale nsaba ekituufu omwami oyo akkirize akutegeere. Omwami ono bw'akutegeera obulungi. Era saba akkirize antegeere nange mutegeere. Butereevu. Ffenna bwe tuneetegeera tetuyinza kulemagana. Nkusanga enkubuuze. Funa ekizibu onyambe. Abantu bano baakoma wala naye olabye oli amusanze atuyiseeko amwenya. Abantu bano baagala kiki? Naye singa omwami oyo akkiriza ddala nti abaana si bange nagala naye tuddemu omukwano gwaffe tokkiriza. Nakugambye ebigambo bino oli mukwano gwange. Kitegeeza okkiriza. Nze ekintu ky'omukwano nkitegeera bulungi. Oli mukwano gwange. Naye ebyokugamba oyo bali tebalina kyamakulu kye bayinza twongerako. Okusinga mmwe abeetegeera. Nkutegedde bulungi. Musobola okubyemalira nga tebiri mu bantu. Era bwe musanga ewaka nagenda wa mukwano gwange tewaaliwo yajja nti ate enduulu zaaki. Bw'agamba wano nti yakube ku nduulu oba nange nakuba ku nduulu. Yakuluma akabinako nawe n'omuluma omugongo. Twesonyiwerawo. Tewali yawoggana tewali muje mu ntaazi. Kakati bwe mmala okugenda mu mirimu gyange bw'agende wa Chairman Nsereko mpe ebbaluwa mukyala Namwanje annumbye ambuuza omwana we n'amugamba mukyala Namwanje muleke. Nveeko. Kati ebbaluwa nkuwa yaaki. Ebyaffe badde nga ntwalayo lipooti naye nga tasobolaga nti Namwanje kankuwa ebbaluwa ekutwala ku poliisi ogenda osibe Ssembatya. Kubanga mukwano gwo toyagala kumusiba. Kati olwaleero Ssembatya bw'agamba nti ansiba nange bwe nviirayo wonna mutandikako. Ndagala ne beemenyese. Ya. Abajjewo. Kitegeeza omukwano guba kugenze. Fana bagumenye. Wanjagaliza ekibi. Ya. Nze kyesikwagaliza. Kyesikwagaliza. Oyonoonya erinnya lyange. Ompita mukyala wo. Wano ne wali. Weesibye ku baana ab'omuli. Weesibye ku baana. Ekyokwesiba ku baana bw'oba olina obukakafu buleeta. Ate sirina. Kale mbitegedde bulungi era nsaba omwami oyo bw'ajja ekituufu amwetegeere nga bwe tugambye. Bwe muneetegeera nsuba simwagaliza kibi. Era nawe osaba aleme kukwagaliza kibi. N'essaawa eno wendi wano naviiridde mu mirimu sukulu fiizi bamwagala. Naye ate ozze ng'omusomesa ono amanja oli ebyayogera. Wangambye ddala kubanja. So kati oshireza waddeyo obudde bwo ojja omaliriza ensonga. Waddeyo obudde bwange ngende mmaliza ensonga za mukwano gwange. Era naye nga neeri bamanja obumu weebuli. Oyo muzadde waffe ajja kuleeta. Tegedde bulungi. Weesigwa. Nsonga nkulu. Nsonga nkulu. Kati antutte ku mawulire nina omusango. Tolina musango. Ate lwaki ngenze ku mawulire.
Alina musango yadde. Tolaba nga ngenze ku mawulire tebagenda kundaga buli wamu. Tetukyagala ate ekyo. Tetukyagala ate ekyo kulalaasa. Ajje tutuule. Ate omutima gwange gwesiwadde. Ajje tutuule. Kale katunine omwami tulabe ebiseera ebisinga naffe twagala nnyo abantu nga ekintu waliwo kyola nga tekisaanidde kiwaawaale ekintu ng'olaba kyangu naye omuntu omaze okulemesa ekintu okubeera ekyangu ng'alemeddwe okutegeera. So tusaba ajje ategeere. Tetwagala bino byetukola oluusi tubitereka mami kafeera bitereka lw'obujulizi n'ebiringa ebyo naye lwaki twetekako embeera eddaku sitepu eddako ng'olaba oluusi tekyetaagisa. Kale byebyo